Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwasiibye mutya, mwasuze mutya mwenna omundabira? Bannange, nziza okubagamba leero munnange nti mukimanyi nti abaana baffe tebagenda kusoma, abaana baffe tebagenda kusoma olwaffe okuba nti twayogera amazima, twogera amazima ku bantu abatuyisizza obubi ab'eggwanga erimu, eggwanga eryo nno ate ekyewunyisa nga si lya mu Uganda. Ffe bakitaabwe abaali babadde babaweerera tuli kuddukadduka. Essuubi lyaffe lyatuli mu kintu kimu, nkyukakyuka ekyagaanye okubeerawo, nga tulina essuubi nti bwe tuteekayo omukulembeze tugenda kuddamu tube nga tweyagalira mu nsi yaffe. Essaawa zino embeera ekyagaanye, tuli mu ddukadduka fe abaali bakitaabwe. Bakazi baffe baava dda mu mayumba kubanga tebasobola kugasasula, bali waabwe gye babazaala. Omukazi talina gyasobola kujja, tasobola kukubira ssimu kubanga essimu yo eba teriiko. Gwonoonya essimu, buli waalaba essimu etaliiko linnya amanya nti kirabika gwokubye. Nagamba kati kiki bakutte, namugamba nedda muli mutya, tya leero munaye mukulu wo teyanteereddeko kasente. Nonyonya nofuna essimu gyosaba nokubira mukulu wo, era mukulu wo olaba ennamba nga teriiko linnya amanya gwokubira, ah! Tobaayo naye era omanya enkwata gyakwatamu essimu. Naga twagamba ove mu bintu bino, wagaana. Twagamba weesonyiwa abasajja, si ggwe ogenda okukyusa ensi, wagaana. Naye gwe nga kikuli mu mutima, kikuli mu mutima. Kino tebakituma butuumi oba tokyagala bwagazi, buba butonde ng'oyagala ekikyo, nga Katonda yakutonda ng'ekintu kyokyagala. Nze abaana bange baali bamanyi nga champion, bamanyi nga kabaka, daddy akomawo, era aba alina okubaako kaleese. Naye olw'okwesiba ku mazima n'okwagala okulwanirira enkyukakyuka, si kyalina kyensobola kuteeka ku mmeeza, n'ennyumba yannema okusasula. Bavaayo abavudde, oli avaayo n'agamba ng'awulidde message yo, n'agamba ngenda kuyambako taamu eno. Naye ogenda kuyamba bameka abalinga nze? Tulinganga miliyoni na miliyoni wano ene city bemutamanyi. Abaana gye bali abatasobola nakwogera, nga talina na ssimu, nga talina nasobola kumuteerako data nga nze bwenfuna nteerako data, nga talina, just teri bwetaavu bwakuyamba nga nze omu. Ffenna ffenna tulina kwekwata wamu. Just wano mu Uganda kwogera bwogezi nti ku Munalwanda akozebwa ti, naye nga ate ffe babitukola, tulina enkovu kungulu ne mu mutima munda. Nazaalawo n'oyogera n'okuba essimu kifo ky'omukyala, bamanya bamanya akasawala essimu etaliiko linnya, n'agikwata n'amukuwa, nagamba nakugamba ove mu bintu bino, laba abaana bange babonyabonya, laba muzzukulu wange, abazzukulu bange tebagenda kusoma. Wallahi abaana baffe tebagenda kusoma, mwana, abaana baffe tebagenda kusoma. Yogera n'akaanako nekaka, "Daddy, mukwano gwange ye yagenze mu P5 nga kukazzeemu mu kiraasi." Wallahi tebagenda kusoma. Ne bakugamba tetwalidde, daddy, saalidde mugaati. Sikugamba nti tetuli bakozi. Nze ndi senior ddereeva, sirina mmotoka gye sisobola kuvuga mu ggwanga. Buli kika kya mmotoka gwe kyomanyi ng'eyitibwa loole nsobola ogivuga, naye ngenda givugirawa? Ekitegeera, ngenda givugirawa? Abaana baabwe bo baziyo dda mu masomero. Kisinga okuluma mwana, kino kyekisinga okuluma, naye nga ate nabo kibaluma okubagamba ekituufu nti abasinga abatubonyabonya si Bannayuganda, bo bali mu kweyagala. Osegede gwosobola okubeera e Kenya n'ocomplaininga nti nga Munauganda nti waki mutuyisa bubi ffe Bannayuganda, lwaki mutwogerako ffe Bannayuganda, nga bo babeera wano nga basinga okucomplaininga nti tubasosola. Lwaki abaana bangi abali obubi? Baganda bange, nze mwana, abaana bange tebagenda soma, abaana bange tebagenda soma ku lwambeera eno. Wallahi tebagenda soma. Obeera awo amaka gaafa, nyumba yakulema osasula lwakuba nti obadde oyina essuubi nti kitosobola nenya pulezidenti. Bino si bya pulezidenti, bino si bya pulezidenti, byaffe ffenna. Bwoba otegeera bulungi, bino si bya pulezidenti nti pulezidenti nedda, bino byaffe, ensi yo. Okitegeera? Oddawo noga abaana kati nga bambaga Trump, Trump, Trump. Gwomanyi Gaddafi ki yakola ki okubanga bamuggyako? Gaddafi ki kyeyakola Museveni kyatakolanga n'okusingawo? Ffe situlina kyetulina kigenda tutuyambisa, tetulina kyebeetaaga kutwala. Okitegeera? Tulina kwebereramu nga ffe. Mwana, nze abaana bange tebagenda soma, sirina gyengenda kujja. Okubira muganda we essimu n'agikwata, ebigambo byakuddamu naga, "Twakugamba ebyo ebintu biba byesibako, wagaana, twakugamba." Okitegedde? Asobodde okuyamba n'akuyamba, naye agenda kuyamba bameka? Ye mubadde mukimanyi nti no abaana, Allahu akbar, waliwo abaana ab'omu struggle abatasobola kuba na mitima miwerere nga ffe, batagonda nga abasajja babacunya. Abaana bali ebutabika abawera 100 mu bameka nga babateekayo ng'abalalu, babakuba empiso ne zibagenda ku bwongo, naye ng'abaana balamu. Wallahi, abaana, gwoba olina omuntu ogwonoonya tomanya, gendako ebutabika, bali eyo. Buli bbanga eriyitawo, myezi 4, babongera empiso ne babanga balalu, naye nga balamu. Kubanga ebutabika nogenda wakuteekayo ng'oli mulamu, teri ayinza kumanya nti nno oli mulalu, oli mulamu. Kikyogenda okwogera, bakugamba oli mulalu. So mwana, Bannayuganda, twebereremu ffe, mutubeereremu, mutubeereremu mwana. Si mukutuwa ssente, tetwetaaga ssente. Twegattegatte, twetaase, tuli bubi mwana. Badoogo baffe tebagenda soma omwaka guno, badoogo baffe tebagenda soma. Bwekyobumanya nti zineene essaawa bw'ogamba nti bw'osituka teweeyamba gwe. Kati nze sikyalina kyensobola kweyamba. Omuntu yenna nga ali myaka 30 plus, oba teweeyamba oba oyamba mwana wo. Ffe bakitaffe tebasobola tuyamba kututaasako bano abasajja abatali bannansi, naye ffe tuyambe abaana baffe. Oyagala n'abaana baffe bakule nabo. Okitegeera? Abasajja ekintu kye baliko si kyakaseera kano. Balinga bwolaba Isirayiri bweyagala okugobawo Palestine. Tugenda kufuuka waneeno we tutasobola kusituka, tugenda kufuuka ng'abasajja Abamerika bwe bagoba aba Red Indian mu nsi yaabwe. Aba Red Indian bali eri mu North America batono nnyo nnyo nnyo, naye nga be ba natives, be bannansi bennyini ba origin. Abasajja bagenda kutugoba mu nsi yaffe, wallahi bagenda kutugoba mu nsi yaffe, kubanga buli kaseera akayitawo bo beeyongera okubeera abangi, bakuŋŋaana. Goloza Abamerika ku nsi Amerika gyerimu bweri obunene, eyalimu abasajja aba Red Indian bonna bona okusigala nga bali eyo ku bbali, sekajja kutuuka okuwulira nti nno Abakiga, Abanyankole, Abaganda, Abatesi bonna bakuŋŋaanira eyo mu west, bali eyo, nga twasigala batono ddala. Abamu badduka ne mu nsi yabwe ne bagenda, ensi yaffe bagitwale. Ate nga wallahi kisoboka, bwe buba si kati ddi? Eh? Abaali badde babeeramu amagezi betwandibadde tugaa nti katubateekamu amagezi babeere n'amaanyi, tebagenda kusoma. Okitegeera? Ffe tetwasoma ku lw'embeera eno. Twali mu bonna basomesi, tulina kye twafunayo. Bonna basoma, olumala P7, ebiddako tewali kaddako. Okitegeera? Kati n'abaana baffe banaabeeramu ebyo, kubanga ba abaabwe basoma. Kati n'abaana baffe banaabeera mu mbeera eyo, ba abaabwe basoma, babateekateeka. Mwana, abasajja batuyisiza nebo, tebagala kuwulira kwogera kigambo nti Omunalwanda mubi, naye nga tetulina enkovu z'Abanalwanda. Batujunyiriza, batuyiwa omusaayi, tuli balema kubanga bo. Mwana, nze abaana bange tebagenda soma. Bannayuganda, mwana, abaana bange tebagenda soma lwakuba nti nno ndi mwene embeera.